At least through these 3 years, you have seen that indeed people power is stronger than people in power. I want you to know that you are servants. You people, you are servants. You were appointed by people to serve them. To serve as anchors of a struggle for freedom and life. They are relying on you. They expect you to be serious. They expect you to be assertive. I know we are going to discuss much more in the absence of the media, but I wanted to congratulate you on life and task you. They are relying on you and remind you. They expect you to be serious. Just begin. They expect you to be assertive. I know we are going to discuss. There's no reason to celebrate the absence of the media. But I want to congratulate you, friends. Be reminded that we have a big task and task you and remind you that business is just beginning. It has not ended. There's no reason to celebrate now. There's only reason to be reminded that we have a big task ahead of us. You see, like Mandela one time said, the struggle for freedom is like climbing a mountain. You will climb and get to a certain level thinking that you've overcome, only to see that there's another phase to climb. That's a phase that we are going to right now. But I want you to know that you're leading the people with their trust. They have trusted you. That is a very noble thing. You are special people. Amidst all the rigging, amidst all the irregularities, amidst all the violence, the people asserted their voices. Don't look at yourself like the ordinary. You are not ordinary. You are freedom fighters. You are revolutionaries. Embrace it. Own it. And give leadership. Be magnanimous to those that you won. I know many of you were vying with other forces of change. This is a time to bring them forth. This is a time to show them that we are about leadership. This is no time to brag. This is a time to be humble. But most importantly, this is a time to remember that we are servants of the people of Uganda. So I congratulate you, friends. I welcome you to this struggle. It is not going to be easy. It is not going to be smooth. They are going to provoke you. They are going to try to compromise you. They are going to offer you loads of money. They are going to offer you positions. You've heard General Museveni bragging that he'll buy out some of our leaders. He's bragged that he's going to offer ministerial posts to some of you. And when you refuse, like I know you will, because I know you cannot save your people. When you refuse, they will persecute you. They will jail you. They will put all kinds of wrong narratives around you. But remember, they are doing that to you because you are winners. I can guarantee you, friends, that we are going to remove a dictator. Do not be intimidated. Do not be intimidated. General Museveni might have used the military to assert his force and impose himself on the people of Uganda. Like I've already told you, he's an impositor who we are going to remove soon and very soon. Take examples of his friends. Hosni Mubarak, who purported to have won with 80-something%. He's recently kicked out friend Omar el-Bashir, who supposed to have won an election with 90%. Not more than a year, he was out of office. We want Museveni out of office in less than a year. People power. So do not be, demoralized. We are removing a dictator. What you are representing here is a 45 million people. Okay? What you're representing here is the power of the people. What you're representing here is a new Uganda. And that new Uganda we are going to get. So I congratulate you, friends. I congratulate the people of Uganda. And I pray
that moving forward we are going to be each other's teachers. I salute the senior leaders that we have, and I salute the youngsters that we have. This is a true representation of Uganda. Let it echo amongst all of us. Let us make a difference. Let us not disappoint the people. We must not disappoint the people. You've heard many regime propagandists claiming that the people of Uganda will regret voting out of hate. They hate the Museveni regime because it has oppressed them for 35 years. Today, while they are celebrating 35 years of taking over our country, we are mourning that day. And I want it to drum deep down in you and remember that we have a duty like no other generation. Our duty, our mission is to remove a dictator. And you are here as commanders. You are here as leaders to push this through. So I salute you, ladies and gentlemen. We'll exchange much more. There's more that I want to share with you that we don't yet want to expose to the media. There's much more that you are going to get from our leaders. But I wanted to salute you and welcome you yet again to this next phase of our struggle. Uganda, kubanka kasamwe nambitegede wamasi checho nebo okuba temera mbannange bayoza mikwano gyange bayoza okulondebwa okusikirira bannayuganda newankubadde bangi kuffe abalondeddwa naye olwokubanga Mwami Museveni mu bwannakyemalira bwe yayagadde nnyo okwawula mu bantu alage nti nno ekitundu kimu kyekitamulonze naye wala abamulonze bakandideti baffe bangi nnyo bababbye nga bwe mwalabye nti amagye gakozesebwa mu kutiikinga obululu n'okugaana abantu abamu okulonda n'okukyusa zi DR forms n'ebitundu ebirala okulangirira obulangirizi mu buswavu bw'ekitalo abantu abatawangudde ne babalangirira nti ate be bawangudde naye mbayozayoza naye okusingira ddala njozayoza bannayuganda bawangudde okulonda kuno twakuwangula Mwami Museveni twamuwangula twagenda mu kulonda bannayuganda ne balonda National Unity Platform bannayuganda ne banonda okubeera pulezidenti waabwe era njagala okubategeeza mu abali wano n'abo abali eyo ebbali w'eggwanga ti Museveni bannayuganda tebamulonda nze kama kwogera nze gwe baalonda era ffe tuwakanya mwami byabakama bye yayogera Mwami Museveni tebamulonda ffe tetumulaba nga pulezidenti waffe kuba bannayuganda tebamulonda era mu buswavu bw'ekitalo yalina okusindika amagye mu bumenyi bw'amateeka ne gatwetooloola ne gansibira awo ne waka ne first lady wammwe bumwalonda. Njagala okwebaza amaloboozi okwetoola ensi yonna ebitongole omuli UN omuli US Mission omuli European Union omuli Amnesty International n'ebitongole byonna eby'ensi yonna ebyasitula amaloboozi gaabwe oluvannyuma lw'ekkooti okusalawo nti baali bansibidde wano mu bumenyi bw'amateeka amagye gasoose kuziimula kiragiro kya kkooti naye olwaleero bakedde kuvaawo era guno gwe mukisa ogusoose okwogerako nammwe eno si nsobi baganda bange okulaba nti lwensoose okwogera nammwe lwe giweredde ddala emyaka 35 bukyanga omuyeekera gwe bayita Museveni ne bayeekera banne lwe bajja ne bawamba ensi yaffe ku mudumu gw'emmundu era okuva ku olwo baatufuula baddu mu nsi yaffe era njozayoza bannayuganda nti mu kunyigirizibwa mu ttemu ne mu kutiisibwatiisibwa okw'ekika ekyawaggulu baavuddeyo ne basalawo Mwami Museveni ne bamugoba nga bayita mu kalulu newankubadde Mwami Museveni yeewaŋŋamizza mu ntebe gy'atalina kutuulamu essaawa zino njagala okumujjukiza mu bigambo byange titugenda kumuggyamu mu ntebe eyo njagala obajjukiza mikwano gyange
ebifo bye babalonzeemu si byakulya pati wabula babawadde bwesige na buvumu na kye bayita stamp of approval mu bakulembere. Njagala obbasaba mikwano gyange nze ng'omuntu temunswaza naye okusingira ddala temuswaza ebiruubirirwa byaffe ng'eggwanga, ebiruubirirwa byaffe ng'omugigi. Abasinga obungi ku mmwe temwali bazaale Museveni we yawambira ensi yaffe, kati muli babaka ba paliamenti. Ekyo nno kibajjukize nti tulina omulimu ogw'amaanyi ogw'okweggyako Nakyemalira ate nga tugenda kikola nga Mukama ye mubeezi. So njagala okubajjukiza nti obuyinza obw'abantu basazeewo mu bakiikirire, ebifo byammwe mubikozese nga front ey'okulwanyisa obwa Nakyemalira buno, mubikozese nga front. Muli malobozi g'abantu, nze nga mbagamba nti sina njawulo nammwe, era nga mbagamba nti nze kyensinga okwagala kwe kwekubisaamu abantu bangi nnyo nnyo nnyo. Ndi musanyufu nti mwenna buli Bakyagulanyi n'okukirawo, era nga njagala okubakunga mikwano gyange mugende mukole ekyo kyennyini abantu kye bakkiririzaamu. Omulamwa gwaffe gwakujjako dictator, tetukikweka. Mission gye tuliko yakujjako Nakyemalira Museveni. Bannayuganda bamuggyeko nga bayita mu kalulu, mwenna mukiraba, obujulizi we buli mu zi videos, mu zi declaration forms, newankubadde abasirikale n'amagye bagifudde mission yaabwe okugenda nga balumbagana ba agent baabwe nga babawambako declaration forms, naye obujulizi we buli tetwawangudde Mwami Museveni. Ekiddako kwe kukulembera bannayuganda bannaffe okweggyako Nakyemalira. Njagala obbajjukiza nga nva waggulu nti mikwano gya Museveni omuli Hosni Mubaraka bwe bajjako e Egypt n'amaanyi g'abantu nga tebakozeseza muntu, yali yakamala okwerangirira nti awangudde n'ebitundu ebisukka mu 8. Hosni Mubaraka tanaweza mwaka nga bamuggyeko, era yali tanaweza mwaka ng'awambye obuyinza bw'abantu ng'abasiba ekiwaani tiyawangudde n'ebitundu ebisukka mu 9. Bashir gwe baakajjako wano e Sudan yali tanaweza mwaka nga yeerangiridde nga bw'awangudde, of course mu bulimba n'ebitundu 9 buli 100. Kati ate ono Museveni namukadde. Njagala okubategeeza nti bannayuganda balinaffe, naye mmwe mulina obbawo obukulembeze. Ensonga lwaki Mwami Museveni ansibira ewaka, ensonga lwaki amaaso agateeka ku nze, kubanga alowooza nti nze bwanzijamu mmwe olwo kiba kiwedde. Njagala obbakunga olunaku lwaleero mikwano gyange, mumanye nti guno mulamwa tegukoma ku Kyagulanyi, wabula mwenna abantu okubalonda kitegeeza nti naawe oli Kyagulanyi ewammwe, ate naawe mu constituency yo osobola okukunga Bakyagulanyi ne bawera 10, ne bawera 1,000, ne bawera bangi. N'olw'ensonga eyo njagala okubategeeza mikwano gyange nti ne lwaleero lwennyini basobola okuddamu ne beetolola amaka gange, basobola n'okunkwata ne bansibira ewalala, basobola n'okunzita, naye tuba tukomye? No, tuba tetukomye. Samuel Mache agamba aluta continua, olutalo lugenda mu maaso. Basaba mweweeyo nga saddaaka mikwano gyange. Njagala mubeere njagala mubeere basaale mu bitundu byammwe, ate buno obubaka nammwe mbongereyo mu bantu. Mission gye tuliko yakujjako Nakyemalira. Tebinnaba kuggwa, bitandika butandisi mikwano gyange. Tebinnaba kuggwa bikola ki? Tebinnaba kuggwa bikola ki? Bitandika butandisi. N'olw'ensonga eyo mbayozaayoza naye nga mbajjukiza nti olutalo lwaffe olw'okununula eggwanga lyaffe n'olw'okujjako Nakyemalira lutandika butandisi. Bingi bye tugenda okuteesaako, of course bwe tutandyagadde bannamawulire bafune nga tetunnaba biboobeza bulungi nnyo, naye mbaaniriza, mbayozaayoza, mbategeeza nti Mwami Museveni ffe tetumulaba nga pulezidenti, kubanga si pulezidenti. Pulezidenti eyalondebwa mumulaba wano mu maaso gammwe. Bannayuganda abayimiridde naffe
tujja kuba mu biseera ebiddako mu maaso nga tubagaidinga engeri gye tugenda okutambula. Njagala okwongera okukikatiriza tiffe tetuli bamenyi b'amateeka, tetukozesa mmundu, tetuli violent, naye tugenda kujjako nakyemalira ono nga tewali n'essasi n'erimu lyetufulumiza. Ndowooza nja kufunayo ebibuuzo nga 2-3 okuva eri bannamawulire, then tugende maaso n'olukuŋŋaana lwaffe. Thank you very much, Mr. President. Another round of applause, please. I can definitely not add anything to that. But before I call the questions, I want to make a few introductions of leaders that we did not introduce at the start. First one being our Deputy President, the Honorable Mathias Mpuga, the Honorable Mwangachi. Our power, people power. Our power, people power. Our power, people power. Are there others who came in after we had done introductions? Honorable Joyce Wagala. From Channel 4040. Those people are continuing to spread the. Maybe if we could start with your experience in the 11 days that you were kept in this compound and in your house. What was it like? And secondly, you have talked of removing General Yoweri Museveni within a space of 1 year. How are you going to do this? Because we know that elections have ended. Thank you. Thank you. Yes, away from the courts that we expect a response from, there are a number of people you talked about who we know are still in jail. And what is the plan? What is the NUP plan to ensure that they are released? Others who are in positions when they are still in jail. Thank you. Yes, please. Thank you. My name is Shamin Navakoz. I work with Record TV. My question is relative to that of Jackson. I want to know what is your plan that is going to facilitate the move to remove President Museveni in just 1 year? Thank you very much. Yes. My name is Solomon Serwanja. I work within the Territory 1. Is the National Unity Platform thinking about going to court to challenge these elections? Also, the Honorable Robert Chagulanyi has said that they will remove the government in 1 year using non-violent means. Can you maybe throw more light on that? Thank you very much, and maybe I'll have the final comments. Thank you. My name is Charles Mberachibun from CBS. Honorable Chagulanyi, what we are seeing today, the people these MPs elect won are running to court. Others are seeking for a recount of the votes. For example, in Masaka, it is going on today. What is the party doing? Because it looks to be the same script those who lost are reading from. So what is the party doing to help the MPs elect to stay in their position? Okay. Nja kwawukanako ku bannange embuuze mu Luganda era nja kwagala ansa mu Luganda. Abe Munywevu, Lugudde TV. Ekibuuzo kyange ekigenda wa Mr. President. So far, nga NUP tumanyi nti era tubuulirwa nti NUP yawangula
naye njagala kumanya Mr. President obuwanguzi bwa NUP naddala ku bwa President tutuuseewa like wakatambulako banga ki mu ebyo bye wakagattagattamu oba bye mugaseegaseemu Somanya diddefu. Ladies and gentlemen, Julio, ennyonyi etandise okwetala. Ennyonyi etandise okwetala. nga NUP sofa erina byegasseeko okwetooloola eggwanga nga ekosa app eri eya uvote oba enkola endala yonna sofa ku ebyo ebigattiddwako tutuuseeko wa era singa ofuna omuwendo ogusingako ogwa electoral commission gwe yakuwa ne bw'oba tofunye DR forms ziri ezaatwalibwa kikyobozaako. You're not safe. We are not safe. Ladies and gentlemen, I think we have an ambush. Katugezeeko. President Linda ennyonyi yiyo Wells we ali ku Julio TV muganda wange bali serious nnyo baagala kulandinga ndowooza. Okay. People power. I'll have a tweet. Yeah. Thank you very much. I hope I have the attention of all the journalists. Yeah. Please ignore the cowards. First of all, I've been asked by journalists who must have misquoted me, saying that I've said we are going to remove Museveni within 1 year. You must have misquoted me. A year is too long. A year is too long. A year under General Museveni means more deaths, means more. Operation means a year is too long. A year is too long. A year under General Museveni means more deaths, means more oppression, means more lawlessness. Even a month, even a week, the people of Uganda have the right to stand, to rise up against misrule,
against injustice anytime, as soon as yesterday and as late as now. The Lord, while we have all the evidence, we told you that we are in discussions with colleagues on how to proceed about the court, which we know that General Museveni appoints. He appoints the entire bench of the Supreme Court. And we have, learned from the past. We saw what came out of the decision that was arrived at in the 2011 BCJ court petition, and what came out of the Amama Mbabazi petition. And should we go to court, it should be another front to expose the regime. But most importantly, the court we believe in most is a court of public opinion. We have believed always in people power. Our energy, our hope, and our power is within the people of Uganda. So it is the court of public opinion that is most important to us. About the plan I'll refer some questions to our legal team and our Secretary General. For example, the MPs running to court, and about the U-Vote app. But I'll just respond to the question of the experience under house arrest. Well, what can I say? Home feels different when new friends are here. Where you are sick, we stay with. But, that serves only to expose the kind of regime that is presiding over us. I will not talk so much about the stress and the experience. All I can say is that we are here. And we are not giving up. All the stress only made us strong and proved to us that Museveni is so scared of us. And finally, about the jailed comrades, you are aware that more than 400 of our colleagues are in prisons across the country. We heard from our colleagues that were charged in military court and remanded in Chitalia, including Nubian Lee. All his hair has been shaved off as an effort to humiliate him. And many other comrades are sick, but they are strong in the spirit. Continue to pray for them, but most importantly, we continue to demand for their freedom. And if you had so many reasons to demand for the freedom of our people and to stand against the Museveni regime, let this be yet another strong reason for you to fight on. I thank you, and I forward it to you, Comrade Secretary General. Thank you very much. Uganda. Uganda yange katono. Webale nnyo. Mu Luganda batubuuzizza ku nsonga waliwo munnamawulire alina okuba nga yampulidde bubi. Agambye nti ngambye nti Museveni twagala mujjako omwaka muwanvu nnyo. Omwaka omulamba nga Museveni yatufuga, kitegeeza kwongera bannayuganda kufa na kuttibwa, bannayuganda kwongera kubuzibwawo, bannabyamizannyo abasambi b'omupiira ne babokisa kutemulwa nga tewali ripooti. Kitegeeza bakyala baffe n'abaana baffe kwongera kufa. Kitegeeza kubeera nga tufugibwa mudumu gwa mmundu. So omwaka muwanvu nnyo nga tufugibwa Museveni, n'omwezi muwanvu nnyo. Obwangu obusinga okwetakululako Nakyemalira Museveni kwandibadde bwa jjo. Okulwawo ennyo kulina kubeera kwa leero. N'olw'ensonga eyo njagala mwenna mumanye nti bannayuganda amateeka gabawa eddembe okuwakanya okufugibwa obumbula, okuwakanya okufugibwa mu nfuga etali y'amateeka, era balina eddembe okuyimirirawo. At least constitution ebawa eddembe eryo. N'olw'ensonga eyo njagala obbakunga mwenna bannayuganda, si kulinda mwaka, si kulinda mwezi, si kulinda wiiki, si na kulinda lunaku, naye okuyimirirawo buli omu okukozesa ky'asobola
okuwakanya enfuga ya Museveni n'okuwakanya ebyavudde mu kulonda ebyo ebyalangiddwa mwami byabakama ebikyamu ebifu bye tutakkiriziganya nabyo. Batubuuziza kuba tuteekateeka ogenda mu kooti. Anja bategeeza bannayuganda bannange nti obujulizi bungi nnyo nammwe bwe muze mulaba zividiyo z'abasirikale nga batikinga obululu, abapoliisi n'abamagye nga bapakira obululu mu bokisi, abasirikale nga batadde abantu ku mudumu gw'emundu babalagira batikinge Museveni. Naye nga tetunatuuka naawo mwalaba nti ne process eya campaign yonna yali mu bumenyi bw'amateeka nga mwami Museveni akozesa covid okumenya amateeka ye kennyini okulemesa bakandideti abalala okutuuka mu bifo bingi, okutemula abantu n'ebirala ebifaanana bwe bityo. Ebyo byonna byandibadde bimala bumazi okusazibwamu okulonda kuno. Naye era tumanyi bulungi nnyo nti ekkooti ezo naddala ekkooti enkulu mwami Museveni bonna yabawa omulimu. Era tumanyi bulungi nnyo nti mu byafaayo okugeza okulonda kwa 2011 n'okulonda kwa 2016 okwalopebwa mwami Besigye ne mwami Amama Mbabazi ebyasalibwawo ekkooti mwabiraba. Kunaabagenda mu kkooti ekimu ku bigendererwa kujja kubeera kwakwanika kkooti ezo. Mwenna mwawulidde omulamuzi Ssaabalamuzi w'eggwanga mwami Owiny Dollo ng'agamba tebakugibwa mwami Museveni. Ekyo tukyayogera ne bannaffe tulabe oba tubagezesa nabo tubakubemu ttooki. Si eyawano yokka wabula ey'ensi yonna. Naye njagala obategeeza nti ekkooti esingayo obukulu ffe gye tulinamu obwesige ye kkooti ey'abantu ey'abannayuganda. Bambuuzizza embeera gye tubadde tuyitamu ennaku 11 bwe tubadde abasibe. Njagala obategeeza nti wano we mutudde wonna wabadde wajjudde magye gawamba oluggya lwaffe, gawamba ennimiro zaffe, ge galya emmere yaffe, ne batukkiriza nakugenda mu nnimiro yaffe kujjayo emmere. Naye oluvannyuma lw'ennaku 11 okuggyako okusalamu kaweeti akatono n'okola fika tukyaliwo, tukyali bagumu era tukyagenda mu maaso paka nga tuggyeko nakyemalira Museveni. Bya ddala. Ebibuuzo ebirala nja kusaba bannange babiddemu omuli ekyababaka baffe abafiddwa abateeseza ku kyogenda mu kooti n'ekya vote app. Naye bambuziza kyenjagala okuddamu ekisembayo kyekya bannaffe abali mu makomera. Tubategeeza nti bannaffe bangi nnyo bali mu 100 bali mu makomera ag'enjawulo mu ggwanga. Mwe muli n'abali campaign tiimu yaffe abakwatibwa abaatwalibwa mu kkooti y'amagye newankubadde babakwata nange naye bo ne batwala mu kkooti y'amagye. Muli banubiani ba Edi Mutwe n'abalala. Bannaffe abagenzeeyo okubalabako bantegeezeza Nubiani ye wakati mu kugezaako okumutyoboola bamumweddeko enviiri ze zonna, n'abalala bayisiddwa bubi nnyo mu kkomera, abalala balwadde. Naye obubaka bwe batuwa nti bagumu nnyo mu kkomera gye bali. Naffe mu kkomera eno gye tuli newankubadde tutambula, naffe tugume obuwanguzi bwaffe. Mwebali ddala. Munzikirize mpozi nyongere ate nteeke essiira k'omu ku baganda baffe. Ono nga yali nfanfe wange nga ntambula nnyo naye, mukodomi wange kubanga kizibwe wa mukyala wange gwe bayita Lule David Wanika, abangi gwe mumanyi nga Selector David. Oyo yawambibwa mu maka ge awo e Magere, abasirikale omwali aba SFC, aba UPDF n'abapoliisi ne bamukuba nnyo, ne bamuteeka mu drone ne bamutwala, era ng'okuva ku olwo taddangamu kulabika. Twongera okubanja Selector David, twongera okumubanja, twagala okumulabako kuba talina musango. Be baba bagamba alina omusango, twagala bamuleete mu kooti. Let me say that in English. Among the very many comrades that were abducted is my brother-in-law, a cousin brother to my wife, and a very close ally of mine, Lule David Wanika, also known as Selector David, who was abducted on the night of 12th January from his home here in Magere by SFC soldiers, UPDF soldiers, and Uganda police.
officers. They beat him up so bad and bundled him in a drone van and drove him away. Since then, he has never been seen again. We don't know where he is, and we continue to demand for his unconditional release. And if he has any case to answer, he should be presented in a competent court of law. And thank you, Mr. Secretary General. Thank you very much. I think the question I need to respond to very quickly is one, and then I will go into another meeting. The question was if the party is helping comrades to have issues, cases, and all that, and the answer is yes. Our comrades are helping out the legal team, but also other elected leaders. And you can see, for example, that some of the leaders are not here because they're in Kalungu trying to help one of the comrades there, and other cases that we have from across the country. So we are doing our best to help them, and we encourage all leaders to take this up, knowing that it is for all of us. And regarding YouVote, recently we gave out a number, we made it public, through which the citizens have been bringing out all sorts of evidence, including from diary forms, videos, pictures. I mean, this was not an election. In some parts, the military would just reach a polling station and chase away everyone and put, ballot papers in there. In some cases, we had reports where people were told that here you cannot, there is no voting for the president. They say, "Aka president did come and say, Kati muje mulonde ba MP." You can imagine that kind of situation. So we are gathering all this evidence as to what we're going to use it for. We are going to let you know. But most importantly, we are presenting it to the country because Ugandans need to know how their victory was robbed in broad daylight. I thank you so much, and we now request that only elected members of parliament and mayors stay here for the rest of the meeting. I thank you. We encourage our people to continue voting the umbrella at all levels. On 3rd February, there are other elections, and we are telling people we want to thank people, the people of Uganda who are voting the umbrella everywhere, and we encourage them to continue doing that. All right, so we've sent the members of parliament and mayors here, then assistants and supporters. Bwe tutyo olukiiko bwe lugenze ate omukama waffe mwebale nnyo ababaddeko ku Lujjuliro TV. Twamaze ne tujja Magere wakati mu kunyigirizibwa, still tubadde Magere, naye era ndowooza olaba nti okunyigiriza kukyali kw'amaanyi. Era boogedde bingi ddala, naye ekisinga byonna nti omukulu yakkiriza n'aggyawo amagye mu maka g'omukulembeze w'eggwanga lino Kyagulanyi Ssentamu wano e Magere. Kati tusobola okumutuukirira era tusobola okubaako bye tumugamba. Abantu boogedde bingi ddala. Honorable Nyako Derek, katumusabe abuuze ku bantu b'olujjuliro. Abali ku lujjuliro mwena muwulidde omukulembeze waffe bw'agambye njagala okubakakasa nti tuli bagumu nnyo, ate njagala okubakakasa nti byonna byetugeddeko tugenda biteeka mu nkola, tugenda okutuukirira abantu baffe era okubanyumiza n'okubagamba ki ekigenze mu maaso, naye okusingira ddala tugenda kukolera wamu okulaba nti eggwanga lino tulikyusa essaawa yonna. Weewaawo tukikkaatiriza nti essaawa yonna, kubanga ffe tumanyi obukambwe security bwe yakozesa, tumanyi obubbi bwe baakozesa, tumanyi embeera yonna yonna. Akalulu kano tekali free and fair, so njagala okubagumya n'okubagamba kyonna kye tukola tukikole nga tumanyi kye tulwanirira kyekyo ekituufu. Kirungi nnyo okubeera ku sayidi entuufu ey'eggwanga. Alright, Honorable Nyako Derek bw'atugambye abantu bangi ba honorables bwe bali wano abalonde bonna be mulaba baayiseemu ku kkaadi ya NUP.
essanyu ly'amaanyi nnyo wano e Magere, era tugenda tulaba omukoomu mpola Shamima. Tutandiseeko tukongere ate bwe tumala tugere tubanje obuwanguzi bwaffe nga bwe twongera okutereeza ensonga zino eza Uganda eyawamu bannaye tumalirire abaana bange abawakisa okuba mwategedde mwasazeewo mumami omupya tubeere bagumu tugenda kutambuza emirimu gino nga tugitambuliza wagere kutandikire twongere mu kasukali tuteekatereeze tukatereeze tumale ekintu kitambuze. Alright, Mama Wakiso, ebigambo biba bwe bityo bya ssanyu kwebaza ate oba oli awo n'okusiima abaatuwa obululu banaye mukkirize mu ngeri y'enjawulo njogereko ne Vice President taata nsaba obuuze ku bannalujjuliro. Baagala nnyo taata. Esewo. Well, bannalujjuliro bakwebaza obuwanguzi bwe watuukako ko n'omutima omutima ogwagala enkyukakyuka n'okulemerako ate n'olwanirira amazima. Kitange ekibuuzo kiri nti olwaleero tulabye nga security ekyali nnyingi. Okay. Well, President alabika akyali mu interview katono nnyo ate tugenda kuba tukuddira twogereko naawe. Agenda kuya BBC. And we are sure God are in Africa, we have the blessings of the Almighty God, the international community is squarely and surely with us. Uganda, it's just a matter of time. President of Uganda, the China, Uganda, to lead a man. Bamani Bagama, so we cannot wait for that. So we're going to be meeting a young woman, money meeting again, and up from Okay. Thank you so much. That has been Secretary General ategezeza ba comrades ate batuule basobole okubanga beeyongerayo ne meeting yaabwe. Olukiiko bwe lutyo bwe lugenze mikwano mukkirize mu mbeera ng'eno wakati mu masanyu amangi ate tusobole okubanga tubeeresa banange temulekeka naye katubeerese mikwano tewali kyakola naye ng'abantu bo babaddewo bangi ddala. Mami, how are you? Mami, thanks for winning. Abantu b'olujjuliro bakutumira nnyo bakwagala nnyo weebale nnyo weebalire ddala. Okay. Okay, embeera bwetyo bweri era abantu bangi bakyagendera ddala mu maaso n'okweyiwa wano mu maka g'omukulembeze e Magere oluvannyuma lw'okuba nti nno poliisi n'amagye n'ebyokwerinda byonna finally bakkiriza okuvaawo wakati mu bugubi ow'ekitalo wakati mu ki bamaze ne bagamba waaye abanyuwe waawo ne bakita. So we've got access to our president. We've had clearly our president speaking on to us. Era atugambye bintu bingi of which agambye nti 30 day is still committed, is still confident that is going to remove the dictator. Bamubuuziza ebbanga ly'ayinza okukoleramu kino n'agamba nti omwaka